District ya Rubirizi Mwankole erudde ngeri n'ekizibu ky'obutabeera na ddagala mu malwaliro era emirundi mingi abalwadde babadde nga bagenda mu malwaliro nga teri ddagala naddala ku ddwaliro lya Rugazi Health Center 4. Embeera eno bulijjo etakuza abakulira ebyobulamu emitwe nga beebuuza eddagala gye liraga kwe kutandika okusuula enkesi. Gye buvuddeko abalwadde ku ddwaliro lino bava mu mbeera ng'entabwe yava ku basawo abaali beefunyiridde okubasaba ensimbi okubajjanjaba kyokka ng'eddwaliro lya gavumenti wabula tukitegeddeko nti obuzibu bwali buva ku ddwaliro butaba na ddagala limala balwadde. Mwana obo muheereza Museveni natsinkire mbazi yitu gabanya Uganda obusinge twakwe tubwine konka abantu bonye n'ababa kugira ngo nabo bebe bakubasa kubaba bakatubwitu kugenda kinika obo buri ya rubazaho mbere ho bagure mbazi urete hano yatube n'ukwitinga umwana wawe niko kunchikozi zente za kakumbwaho nasiganasi mbayenda ngamu ntu yanje iyo mukazi wanje. Dr. Aida Nanchinga nga yakulira eddwaliro lya Rugazi Health Center 4 agamba nti obukebera abalwadde ba COVID-19 obuwerera ddala 2005 tebumanyiddwako mayitire kwe kusalawo okukwata omusawo akuuma sitowa omuterekebwa eddagala. Obuntu obukeera COVID obwabula tetumanyi ngeri gye bwabulamu. Oyo omusawo yabadde akulira sitowa ate obuntu obwo ali mu sitowa. Kati okutuyamba kunoonyereza twali tulina omuteekayo omupoliisi. Ono akakasizza okukwatibwako omusawo ono era n'agamba nti buli mwezi eddwaliro libadde lifuna eddagala eribalirirwamu obukadde 11 kyokka nga liggwawo mu ngeri eyeewuunyisa. Era nsubira kuno polisi tegenda kuzannyira ku nsonga eyo. Atwaliwe mu kkooti. Twafuna obukebera butono. Bwalagawa. Omubaka wa Pulezidenti e Rubirizi Harriet Nakamya agamba nti baludde nga bafuna okwemulugunya ku musawo n'akuuma sitowa y'eddagala nga ku mulundi guno basazeewo obutamuttira ku liiso. Paka nga yogera eddagala yalazeewa kubanga yabivunaanyizibwako lyafuluma itya mu sitowa teina we liraga nti lya obukebera bwafuluma mu sitowa kati abantu bajudde ku malwaliro baagala kubakebera. Baba kulembeza okuva mu district 10 ey'e Rubirizi baagala omusawo n'akwatibwa abonerezebwe abeere ekyokulabirako eri abalala. Tunyina okumanyisibwa ngu ayina ekiraketi Rugazi nambwenu bakaba nibangeza okumwihayo ninye nabitahiremu kuba ntaratahiremu kuba aliyo nalyana butaara. Adumira polisi Rubirizi Syrian Baino Mugisha alabudde abakozi ba gavumenti abenyigira mu bikolwa ebimenya amateeka nti si baakuttirwa ku liiso. Tukuza kubasaasira we shall not spare you. Ntuza kubakwata awo tulafunda information tubacharginge we prosecute you. Eddwaliro lya Rugazi lyafuna obukebere bwa ssennyiga kolona 8 ne kukozesebwako 5 nga kati 2005 tebumanyiddwako mayitire. Eddwaliro lino lijjanjaba abalwadde okuva ku disitulikiti okuli Kamwenje, Bukwejo, Kitagwenda wamu ne Kasese nga buli lunaku lifuna abalwadde abasoba mu 5 kyokka nga bano bonna tebafuna bujjanjabi olw'ebbula ly'ebikozesebwa naddala eddagala. Stella Nandawula ne Catherine Namugerwa, BBS Telefina, Gambuuze.